Show kanga baweereza bombi balina akazigo mu manyo naye akange bagambe tuli wano munange obulungi butuluma. Eno show kaina ba presenter abakyasiza okubeera. Akange akange akazigo kabula kubanga mulimu amalibu amalala oliba alaba amalibu nga tandaba akazigo. Amalibu nno omusajja yagamba fenna emyaka twebaza Katonda agituwadde era tewali agituba nze teyagimanja ate nze sijeegaana. Gwe omanyi okuba nga ndi mukazi mukulu naye nga ndi mulungi bwenti omanyi abaana bennina. Gwe tolina na mwana abamu mbakwekanga ARVs. Oyo mba naye nze simutegedde namutegeera. Nedda waliwo abantu ng'abaana bo abakwekanga ARVs taliboogera nti abayina. Nze nno nnyonseza nze kati kankunyumize. Naye nsaako ebigambo kati obijjawo owulira ekyo sikiwulirangako. Omuntu okweka abaana nga ARVs abantu abasinga okumira empeke za ARVs bazikweka tebali proud of siriimu so nga be bamwenoonyeza. Abamu si be bamwenoonyeza. Abalala bafuna mufune. Abamu abazaalibwa nga abazadde bamulina. Abalala bamufunye wa? Ate just in case accidents. Ate abamu accidents abamu luddawa. Therefore ekyo twakyenaazaako. Ate abantu abasinga munnange abantu abamu tebakyekweka bali bamira eddagala bali proud banyirira. Naye bano ne bakweka abaana kuba ayagala bamukwane. Omanyi omuntu gwe bakwana ng'ayina abaana. Nabadde Dubai nga buli muzungu ankwana. Nga bagwa bonna African queen, African beer. Nagenda ne ssente. Mukibiina towanikanga emikono. Towanika maleyo. Banyala mpanike. Excuse me teacher. Milioni gange nkaaga. Excuse me teacher. Ani African queen. Anti nze. Olaba naawe nkwana wano. Olwokuba weegumya. Ngenda okulanga era oluusi olutolose. Kakati mukwana African queen I'm here. Look at me. Nze mukyala nze kayina akaziga nyuma okulaba. Nze mukyala nze kakererwa abantu gwe bakererako ne baba n'emikisa. Omanye emikisa gindiko gwe. Jennifer. Nze bw'otanfunako omukisa ofunako ekikolimo. Naganze na milioni zange nkaaga e Dubai nakomyewo nazo ate nga zeeyongeddemu ate nga nene shopping baga nga zijjudde saakosaako wadde 10. Omanyi kye kitegeeza nze gw'oyita omukadde. Buuza bani ababadde banteekamu essente basajja. Kati oligenda kuddayo mwami waake. Gyali ammanyi bulungi nti ndi kaalaala. Omulungi kaalaala. Saakoma kulungi wanimuwomu. Nyuma okulaba. Nziramu okubuuza ekibuuzo kyange. Wanika obuuze. Ani African queen? I'm here. Ani kugambye abeera wano ng'akukwana? Munnange. Okay, Emyaka gye tulina gw'omanyi okuba n'emyaka